zonna zisibiddwa obutaddamu kutambula, boda boda okusaabaza abantu kisibiddwa. Kino kitegeere bw'oti zisibiddwa okumala ennaku 42. Kati ezikkirizibwa okutambula ku mmotoka z'emmotoka ezitambuza ebyamaguzi, ezo zikkiriziddwa okusigala nga zo zitambula ebitundu byonna, disitulikiti zonna, naye nga zirina kubaamu abantu babiri. Ab'ebyamaguzi abatambuza ebyamaguzi babadde balaajana, kibabongereko owookusatu, omukulu agambye mulina kubaamu babiri, driver n'omulala omu. Kati emmotoka zino ez'olukalu oba eza buyonjo zikkiriziddwa kutambula, tugeze nga zitambuza mulwadde, nga zitambuza mulwadde, mulwadde n'omusa mu takisi ng'ofunye ebbaluwa kuva wa RDC, wa DPC, w'omusawo, oba okuva wa ssentebe w'ekyalo, awo zikkirizibwa okutambula. Emmotoka ez'olukale oba eya buyonjo ng'etwala mulwadde naye ng'efunye okukkirizibwa okuva w'abantu abo, LC chairperson, RDC oba omusawo. Ne boda boda agambye esobola okutambuza omulwadde singa naye befunye okukkirizibwa. Boda boda zisigadde kutambuza byamaguzi byokka awatali kwetikka bantu, mpozi nga zitwala balwadde. Ab'emmotoka ez'abuyonjo muzisimbe ewaka okumala ennaku 42, mpozi ng'otambuza mulwadde. Owa takisi basi kosta gisimbe ewaka okumala ennaku 42, mpozi ng'otambuza mulwadde. Alina pikapu, dayana, fuso, trailer ezitambuza ebyamaguzi, gwenyikira. Abalambuzi omukulu agambye butu beetaaga basigale nga bajja, naddala abava mu nsi ezimaze okugema abantu baazo abagemeddwa bajje, era emmotoka z'abalambuzi ezimanyiddwa zo zaakukkirizibwa okutambula okugenda mu bitundu byonna ez'abalambuzi. Ayogeddeko ku emergency oba ebidduka bya emergency ebikkirizibwa okutambula, muno nga mulimu ab'ebyokwerinda. Butunda ku saidi yaba essential workers, ab'ebyokwerinda ebidduka bikkirizibwa okutambula, era ebyabasawo nabyo bikkirizibwa okutambula, n'ebyabalala abagwa mu kkowe eryo ba essential workers naye bigenda kuweebwa ebiwandiiko eby'okulagayo ku nguudo. Boda boda wadde nga zikkiriziddwa okuddamu okukola nga zisaabaza ebyamaguzi n'okutambuza abalwadde, zirina kukuma saawa 11 ez'olweggulo ng'owa boda boda pikipiki yogitadde ewaka. Obudde bwa kafiyu obubadde butandika ku saawa 3 ez'ekiro okutuuka ku 11 n'ekitundu ezo mu matulutulu, omukulu abusesetudde n'abusembeza. We twogerera kati kafiyu atandika ku saawa 1 ey'akawungeezi. Saawa 1 ey'akawungeezi kafiyu ng'alumye okutuuka ku saawa 11 n'ekitundu ez'okumakya. Amasomero omukulu agambye nti gaali gakukuta ne gasirikira obulwadde. Ab'amasomero mweyongereyo mu muggalo ennaku 42 kati tugutandise buto. Ensalo zisigadde nga zigguddwa eri abayingiza ebyamaguzi ne bannayuganda abava ebweru oba abantu abava ebweru okujja kuno. Ekisaawe ky'entebe kisigadde kiggale. Nkugambye nti emmotoka ez'ebyamaguzi nazo zaakusigala nga ziritaku n'ebyamaguzi, naye baddereeva baakukeberwanga ku nsalo, bwakeberwakkirizibwa okuyingira olwo alizaati ezivudde mu kumukebera zijja kumusanga mu kkubo ng'atambula oba wanaabaalaze. Era ab'ebimotoka bino ebitambuza ebyamaguzi balagiddwa nti tebaddamu okusimba mu bubuga, basimbe mu bifo ebyo ebyateekebwawo. Obutale bw'emmere bulagiddwa busigale nga bukola. Naye mwe abakola mu butale buno abakyala n'abalala mugenda kuddayo musule mu butale nga bwe mwakola mu muggalo gwasuka mu mwezi ogwokusatu. Era alagidde minisitule ey'ebyobulamu ewa abasawo abakyala bano oba abakozi mu butale bano ebawe obutimba bw'ensiri, ensiri zirime kubaluma. Ekikuubo ne bizinesi centers endala zonna omukulu aziggadde, temuddamu kuggulawo. Okuziika agambye DPC RDC bwino okukinyweza bantu 20 bokka, ab'oluganda ab'okulusegere lw'oyo abaafudde, ab'okulusegere
kuruya abafudde makumi abiri bokka ne balina okwetaba mu kuziika. Abebbaala, abadisco, abasports betting n'abalala bagwa mu kkowe eryo, omukulu abagambye munywerere ku biragiro bye yabawa. Abagadde abongedde ennaku 42 n'alagira ekitongole kya KCCA n'abakwasisa amateeka buli bbaala bagisibeko kasiiru, ne bino ebifo ebirala disco sports betting bazisiiri.